Amen. Na tweyanziza tweyanze gabatesa bava waggulu nange kigambo wa Katonda kamwongereko bwe nti sigenda kumuddamu kuba bamaze okumusoma. First Corinthians eno omutwe ogwokuna olunyiriri olw'omunaana. Wano tulaba nga Pawulo alabula obutaba bamativu na bugagga bwansi. Osanga omuntu ng'olwokuba alina ssente, olwokuba alina ebintu by'ensi, alina amataka na buli kimu n'alowooza kiwedde ne muggulu kiwedde. N'ekibeera tekiwedde, kibeera kiwedde ku byansi, naye mu by'omwoyo oba olina ebbanja ddene nnyo ennyo. Amiina. Era Pawulo alabula ku bintu eby'okukulembeza mu ngeri eteri ntuufu. Abakolinso bano tulaba nga baakulembezanga obuwanguzi mu nsi okusinga okukula mu by'omwoyo. Eby'omwoyo tebaabyefiirangako. Amiina. Okuwulira obumu obw'obulimba. Baali balowooza nti batuuse mu by'omwoyo, naye Pawulo atereeza endowooza eno enkyamu. Amiina. Okwesigamira ku bannaabwe. Wano Pawulo aggumiza obukulu obw'obumu n'ebintu eby'omwoyo bye tugabana. Era tulina Bible verses eziri related ku First Corinthians omutwe ogw'okuna olunyiriri olw'omunaana. Bw'osoma First Corinthians omutwe ogw'okusatu olunyiriri olw'ekumi n'omunaana okutuuka ku lwabiri mu esatu enyuma. James omutwe ogusooka olunyiriri olw'omwenda okutuuka ku lw'ekumi n'olumu. Tulina Revelation ku bikkulirwa omutwe gwa kusatu olunyiriri olw'ekumi na musanvu okutuuka ku lw'ekumi n'omunaana. Bw'oba totegedde eno seke First Corinthians nnya munaana. Kati genda otunule mu zino bw'onoozeebulirako gyazitegeera. Amiina. Egamba nti nno, bw'ogamba nti ndi mugagga era siriiko kye neetaaga, obeera mwavu, obeera munaku bana abeetakuza olujjo era obeera muzibe. Kubanga obugagga bw'ensi tebuliko kye bugasa era tebulina gye busobola kutwala. Tebugenda kugulira kifo mu ggulu. Eggulu si lya kuweera nguzi, eggulu lya kukolerera, ate nga tulikolerera tukyali ku nsi. Amiina. Tulina Lukka omutwe gw'ekkumi n'ebbiri olunyiriri olw'ekumi n'ettaano okutuuka ku lwabiri mu emu. Luyuma waliwo ne sitoola awo. Amiina. Egamba nti nno, Lukka omutwe gw'ekkumi n'ebbiri olunyiriri olw'ekumi n'ettaano. Nabagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna, kubanga obulamu bw'omu nsi si bye bintu ebingi byaba nabyo. Ayogedde ku kwegomba. Etteeka nnamba kkumi litulagira ki? Teweegombanga bintu by'abandi, teweegombanga mukazi w'abandi. Etteeka lino litugaana okwegomba. Era mu kitabo ekitukuvu ogenda kulisanga mu Exodus oba okuva omutwe gwa makumi abiri olunyiriri lwa kumi na musanvu. Mu kyamateeka oba Deuteronomy ogenda lisanga mu chapter ya kutaano verse eyabiri mu emu etugamba temwegombanga. Litugaana okwegomba because okwegomba kuvaamu okubba. Okwegomba kuvaamu obujja. Okwegomba kuvaamu omululu. Ne bajjula emmere ku pate gy'olaze n'olya n'okkuta ate n'oyagala n'okwetikka. Ddala ng'okimanyi ku pate togenda kuvaayo ku ssaawa ezo w'onotuukira ogenda ewaka ng'emmere egaze. Kakati ogwo omululu oba okola gwaki? Kitegeeza buba butali bumativu. Amiina. Okwegomba kuleeta obuggya. N'osanga ekintu kya muno n'okyegomba. Olumala okyegomba n'ogamba ha. Ekyo kyali kisaanira nze, kyali tekisaanira ye. N'olaba bba wa munno nga afaayo ku famire ogaha, ono omusajja yali asaana nze. Nga olaba munno yali tamusaanira. Olaba w'otandika obujja, n'otandika okumwetega ng'oyagala kumumukuba ku bbusu. Amiina. Okwegomba kuvaamu obubbi. N'olaba akagato ka munno oba lugoye yalutadde ku waya n'ogamba ha, ako nino kali yawe yagalagaana. Olwo obeera tobbye. Ate ngera tulina n'ekigambo wa Katonda tugamba tobbanga. Amiina. Ekiva mu ebyo biki? Butali bumativu. Bye biva mu kwegomba.
obutali bwesimbu ngolino bakuteresa akantu ke asango kakozesezza mune nterekera kagatto kange bwadda akusango zambadde muvaamu obubbi amina era kigambo wa Katonda ono tusobola okumuwa omutwe ogugamba nti obulimba obw'okukulaakulana kw'ensi mujjukire kigambo gwe twasoma ku Sande Colossians omutwe ogw'okwironyera ow'omunaana yatugamba atya nti tewabanga muntu yenna akukuba spell okukujja mu bufilosofa n'ebyobulimba ebitaliimu okugoberera ebyayigirizibwa abantu okugoberera ebyolubereberye ebyensi okutali kugoberera kwa Katonda kubanga mwoyo mwemutula okutuukirira kwonna okwa Katonda ng'omubiri bwe guli abantu abasinga tulimbiddwa limbiddwa ne tuleka ekituufu ne tukola ekikyamu olw'ebigambo bye batugamba olw'ebintu bye tuwulira olwa gurupu ze tubeeramu olina akugamba kati obeera mu gurupu eyigiriza kigambo wa Katonda okifunamu ki ogenda okwetunulamu n'okwekubisaamu obufaananyi nga ddala kituufu tolina ky'ofunamu ate nga bw'ogenda muziwemula ofunayo ekisajja n'otandika okikuula okitegedde oyigayo agagamba agabi naawe n'otandika okuwemula kubanga okimanyi bw'onojja wano tolina ky'ogenda kufunamu n'ogoberera enjigiriza embi etali mu Katonda ne weerabira Katonda Katonda n'omusuula amina awo mwe ne mulowooza nti mwe bagezi abategeera ennyo okitegeera mwe abaliko mwe abamanyi bano abasigadde mubalaba ng'abafala mubalaba ng'abatalina byakkola mubalaba nga nkiyite ntya engeri gye munakitegeeramu amina so tulina okwebeereramu ebintu ebisinga brother abyogedde wano tulina kukola ki olina okumanya akabi akali mu kukola ki mu kulowooza nti obugagga bwo bukumala akoba oli mu katyabaga kubanga obugagga essente zo tezigenda kutaasa omugagga asobola okulwala ng'alina essente naye nga tesobola kumujjanjaba okitegeera omugagga asobola okulwala ekirwadde naye ate n'omulwadde omwavu atalina ye Mukama n'amukuuma omugagga ali obulungi n'alwala ono alya kasasiro Mukama n'amukola ki n'amutemera ekkubo kubanga mu kulya kasasiro kwe mwetowaze oba mukitegeera ekintu ekyo amina noonya obumu n'ebintu eby'omwoyo amina wetowaze ng'okkiriza nti weesigamye ku Katonda kulembezanga okukula mu by'omwoyo amina okusinga obuwanguzi bw'ensi abasinga baagala kuwangula nsi naye ensi bagenda kugifunamu kitewali era okukakkana mugeyeena kigambo wakatonda kamukomye wano n'abalala banaayongerako amina tweyanziza abateesa abava waggulu nange kigambo wakatonda ngenda kumwogerako bwenti First Corinthians omutwe ogw'okusatu n'ekumi n'omukaaga okutuuka ku kumi n'omusanvu kino ekitundu kikubiriza abakkiriza okuleka ekigambo kya Katonda okubeera mu bo kubanga atugambye nti ekigambo kya Katonda kibeere mu mmwe mu bungi nga muyigirizaŋŋana era nga mubuulirangana mu magezi gonna nga muyimba zabbuli n'ennyimba ekigambo kya Katonda kiyinza kitya okubeera mu ffe tuyinza tutya okukuuma ekigambo kya Katonda mitima gyaffe ekisooka nga tusoma Bible read your Bible and meditate on it daily oba regularly kuuma ekigambo kya Katonda ku mutima gwo tokiteeka ku mumwa kubanga omumwa gwogera bingi ogenda kubyerabira naye kireke kibeere ku mutima ojja kubeera ng'osobola okukijjukira amina amateeka ga Katonda geekuume mu mutima gwo togakuumira mu mutwe gwo kubanga omutwe gwo gutereka bingi
Amina. Noonya omwoyo omutuukirivu asobole okukuyigiriza n'okukulungamya. Kyembadde nsomesezzaako leero mu pulogulaamu Amaanyi Gali mu Kigambo, abafunye omukisa ne bagiwulira. Ekirala, weegatte n'abakkiriza, weegatte ku WhatsApp groups eziyigiriza ekigambo kya Katonda. Bw'onoozibeeramu, ekigambo kya Katonda kigenda kubeera mu ggwe era mu bungi. Ojja kukiyiga ate osobole n'okukiyigiriza abalala. Wano nno tulaba obukulu bw'okukkiriza ekigambo kya Katonda okulungamya n'okukyusa obulamu bwaffe bwe twemalira ku kigambo kye. Bw'osoma Psalms omutwe ogwa 119 2:2, "For I trust in your word." Tulina ne Proverbs 3:5-6. Amina. Era tulaba amaanyi g'ekigambo kya Katonda bwe tukkiriza ne kibeera mu ffe mu bungi. Amina. Kiyinza okuleeta amagezi mu ffe. Kisobola okuleeta obulagirizi mu ffe. Ne kikyusa. Amina. Obulamu bwaffe ng'abakkiriza ne wabaawo enjawulo. Bw'osoma Isaiah 5:5, ekigambo kya Katonda tekifuluma ne kiddayo nga tekikoze. Wano tulaba amaanyi g'ekigambo kya Katonda. Hebrews 12:12, "God's word is alive and active." Yokana 17:17. Amina. Era tuwongera okulaba nga ekigambo kya Katonda bwe kibeera mu ffe mu bungi, tuba tusobola n'okukisomesa, n'okukiyigiriza, n'okukibuulira, n'okukisoma. Amina. Ne tuyigiriza abalala abatakimanyi kubanga tubeera tukimanyi okukiyigiriza. Amina. Naye tunaabayigiriza biki bye tutamanyi? Era tulina Bible verses ezitugamba nti muyigirize ekigambo kya Katonda, preach the word of God, or preach God's word. Wasoma Matayo 28:19-20, "Go and make disciples of all nations." Tulina 2 Timothy 4:1, "Preach the word, be ready." Amina. Beera ready okusomesa ekigambo kya Katonda. Noza kigambo Katonda mukomye waneeno n'abalala banaayongerezaako. Tweyanza, tweyanzega, twebaza Omwoyo Omutukuvu atulungamiza n'atugamba tuddemu ekigambo kino, kubanga oboolyawo ng'ebimu tetwabyogerako nga twabibuusa amaaso. Era mu vasi esembyeyo atugambye nti okukolanga byonna, oba mu kigambo oba mu kikolwa, nga tubikola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Era bw'osoma Colossians 3:17, kyetugamba. Tulina ne 1 Corinthians 10:13. Byonna bye tukola tubikole mu linnya lya Katonda. Amina. Tweyanzeza, tweyanzege.